Bacha hizi mbogoyo nabatia. Ninzoro kuba ndi mukwano gwa Balamu. Ndi mukwano gwa kusasira. Ndi mutabani wa Bebekuru. Oshegera. Nembagati why? Bana abantu twakolagana politics tannabawo mikwano gya sinza jicha walwa byachi byabafuzi. Oyebaga mantu oyo muchawe yajja kubega agenda kutuwero mukuru obutwa. Olwalera abantu benyine be mutu yimbirire kwatagana nabo ne mutu chaya buli omu. Ngoba baddo yagala yochi. Kati olabye olabye gubi wakuwadde sente n'ogenda yo lwachize Balamu bwampita okunjo chayo ate muchiwala na nnyo nzo kugende wa Balamu. Mwalo mtoto inza kuwe atachi inga kodogo. Ngo chali na future. Mwendogo liyane mesa maka. Liyane mesa maka. Nkaka santi anti inza aliku kwa noru vanyuma. Lina agarika u. Wete kakia mdalabio na. Chyo somono chikiri zanti. Wali wendogo makaka momo na indeni. Dali na dogo. Taksikatero. Muli muno omu mwagotu nuri ya ngogo. Kula mika muyambi. Hastaka laba taksikatero nga ya yose bintu. Nkumuli na bakazi tubaline wafe. Nete ni mkazi akukiriza. Nebu wabate walibia kola. Nebu wabala boli aidoti. Anti yose bintu. Omusajja buli wakili na kuchitibu wecho manyanti omukazi hao ya abukula. Hasta momo ya yose sa taksikatero. Nere bintu. Nema nyanti yoyo mwana makata jaga wangaza. It is the final channel. Be in the know. Esa weno. Inga womanyi president. Yenkuwa ya wadeto gobyo mstudio ya federo. Ya sasewo kujia kugamba. Final channel yukolida wa. Bulijofe tugeinde uwe. Na ye mnae. Nako zine ntambula. Ya fuki ntambula. Asasewo na nonyi yako. Ne yanziza. Ale. Ah, president. Anga tuli wano. Ebintu binji bitambula. Walu kathe kusasira. Kaze kusasira akaba yatunde moto kao nituleta ama udile na agamba ye ya galo kutunda bichi. Na umanyi, wavu buli ingalu buto. Wewa wakanale ero na ero gena lugena masu. Kase na mutu ukirirako kusongezo. Songa nyingi mkwano gwangi. Nama inze buli mkwano gwe mugamba mazima. Kata na muga ni mugala. Sanje manu wako koze saa. Oyingi demwe nare mungori mugaga. Abadde akuba embaga naye kati kyaliyo wadde. Olingi temwe nalemu ng'oli mugagga naye nkubuulira kase. Bw'otegendereza nnyo abasajja bano basobola okukozesa era kye bamukozeseza. One, omukazi ono yali akuba ebivulu bye. Okitegeera? Bamukuba bamaama baffe ne baani tebawagira kase lwa NRM kuba nti asupportinga muzeeyi. Bamwagala lwa music. Bamukyaye lwaki? Lwa NRM. Ye muntu kati alinya ku stage nakubwa obuchupa. Nenga naba mumukubisa abantu. Kati aliza nakulinya ku stage. Naba mumukubisa obuchupa tebayinza kuchiriko ganaizinga. Ndi omuntu ono twamutira chi kaliya ye. Muzeyi bwabanga abali wadi ngaba wa motoka. Nakwata V8 ya milioni 5 ba milioni rukaga najiwo omuntu. Ne V8 yeyo yoko kujisustainingo kujibeza awo mwaka wa ne Kampala. Ngato inalira ebo business. Tojisobola. Foraba ze tuvuga. Naira na wovuge ya manji sebo. Adi koloza sende zikula vya iti zezi inzo tubule Kampala. Uyumabu kade vitano kaluvi. Adi chengumulida. Baji kuwa lano sasura mpola mpola. Nima kuwe miyaka abidi. Ngosasura moto ka miyaka abidi. Yes, niyati chengumulido manyale voyo. Abantu bota wade mirimu. Abantu bota wade chiche bajamu sende. Toniza kumuwa vya iti. Obomu komere de. Obomu gamba kankusanyi u. Ii, kubanga amafuta genywa goka. Adi chumbanga nkwa ni musebe ntabala. Amafuta genywa goka. Sent maintenance. Ne service gwe kola yoka. Mumuaka gumobo guzemu moro kentone ya milioni abiri mwetano. Oshigera. So, decision ni ya muzeyo kukwata memoro kazi nenena ziweba cash se. Ngataba wade mirimu. Ngataba wade sende. Zinabaisa na kulabi lida moro kazi haba wade kulevo kwa abatade. Decision ni mfu. Muzeyi yali akwata milioni rukago baru samvuru ya gula memoro kazi. Atezo bagula mpya. Milioni runana. Eba moro kampye. Bako nakavira. Milioni runana. Gazikwata na atopinga kone milioni bibiri. Na agamba akawumbikako kase kula business. Oshigede. Bana bachalo fene tulowoza ni muzeyi abawa sente. Nebu otuke wabwe neba kubulira mazima fenga abo batukiride. Tinza sina chemfunye mwenare mwatenga batufu. Chenade funye mwenare mwatenga bala sente na atekayo na katambi ku video. Andi chenkubulira chiribu echiti. Kase namubuza katambi yako nanya ne sente za alizange za bizigo.
Ostegede. Ate waliwe ne bala mwaira ya gamba wa yali amuwozeko. Ostegede so sente zali ze nenze nchikiririza mbaka abira mwenale. Nzikiriza nti baka abe byaddala. Byaddala si baka mu baka. Te byaka mu baka enale mu sente tezi wadde bantu bantu baba kozeseza ne baba leka wo. Yeah. Atenga we wawo nenale mutoji nenye inaba ajireta namu abajezi bako mujesi be kompola. Atena nabavubuka abataba jiingide mu muzeya ina mikwano jeje yalwana na jogenda kumunyumiza bozi. Nagamba abantu nti okujja kongo oli musirikale. Tuina cho yongera kweni ali. Ateba ne kwecho nebo ba musirikale tuina abana baba ruanyi bameka batafunye mu gwanga lino. Bameka. Bavete na ndio laba na boje bali bagamba ti muzeya ite tulina mmere. Nga kuoveri nti nkwata microphone. Chovula haba imbi mwenye haba tuunda future za mwa. Okubela gende siti ya manji gabantu. Mugenda kulabe chizibu. Kwa siti wagenda bali kogana izinga waguru. Atenga wansi mumazo kusufido future. Wiki eno, ibade ya kujukiro mukuru radio. Woyogede kutunda microphone. Radio we ya fila. Abantu benyini, yali akubye tubonga na awe. Ere bivu rebya dakao nebisa la good life negobwa. Radio we ya fila. We ya fila. Abantu baite wa mwagala Uganda. Na yate kati omukwano nga gususi. Tuina problemu emu. Bana Uganda mwagala nye mirambu. Mwagala nye afude. Nga tayinza kukula ba. Kubanza mazima gaka tona muku. Radio we ya feed. Alia yali ku final channel solo okunjulira. Bate kekechivuru kukolini. Tebafu na yu wade musisi wa chapati. Radio afuna stress atandiko kunyume nga agenda mu lyabo nga bana Uganda bamuchaye kati endogevugira shiba ye mwana azze okusegera so bana Uganda na yakati omukwano munji nyo era balaganti yali musajja wa amani bana Uganda mu pretending anyera mwerabira nyo radio yali mulamu nga teri wadda mukubira bayi mbu mwamuchawa olwo kuwagire nalemu omulambo gwe guli wali buli lunaku musimba olaini. Nalabye ne yakolokote nnyo radio n'okubiriza abantu okumuchawo. Naye nga ajerimu naye agenze kulambula mchi. Kumusabira. Munaye agenze kumusabira. Bwe muba mwachawo omuntu atete mwagala mulambo. Mulekerawo okutijjisa abantu abafudde nga bwe baba wana abalamu tewali kye mubagamba. Omusajja yali mulamu nga tewali nga n'ebivulu bwabikola mwatuuka nga temubiri nnyamu olw'okuba ayimbye oluyimba lwatubonga naawe. Ebyo byonna byaddawo olwaleero. Wesanga abantu bali bamulaganti banyivu. Bagala serefi olwalero n'omulambo. Radio yaliwo wano ng'ebyo byonna bye mukola temuyinza kubikola. Radio yaliwo ebyo byonna olwalero bye mugenda okulaba n'okulambula. Yatoba nabyo byeka bwogu. Tetulaba yali amukwatirako. Wano waliwo yali agamba nti radio tumusima olw'okuyimba. Dero lwali kimugamba nti ye muyimbi asinga okuyimba mu Uganda. Yo wa ayizo kuba ya singo ye yali asingo yimba nenga byayimba abantu sibye bagala kankubuze gwe bayimba nga naye yafa wali wiza ayizo kole chivuru kuba nyimba za radio ne bagenda yo abana Uganda balabe duka mwagala nyo serifi mwagala nye mirambo lwaki mwagala nya abafudde nga balamu babera uwano temubali ko gana izinga radio chandi bade chitibwa cha jali yandi ulide na bulungi singa mwa appreciating ila uo nga tanafuka mulambo. Na yu musajja mwamu chawa, musajja mwamu teka kwa urukongoro, mwamu teka mstate yu kutuka no kutabuko mtuwe. Na chawa bulichimucho na uruoku chawa yivurubye no kumukongoranga. Ndiyo ya ita ungaba na Uganda sebo tebagala kumanya. Yema liku mulambo kwe mbori ya simula. Familia ya lady ye kwa tembo. Neda sebo. Nse chendo woza. Serebu, akola dienso bi, na agamba kamfuke patizani. Kwa kati laba kusasiroi, ya imba angi mbaga. Mbaga tebe ilako wachivi na guni. Na ikati saa wenu, wabani miaka angabe ya imbi laba akola, mbaga za weza kwayo. Obu imba buchi akola, abantu ino rukongolo luli, na aba imbi kati ya baba wagira government, veti ya muli, tacha inza kube ila freaku stage. Ngabwe yali luli. Kato muyimbi yali nakola ati ya. Hani nkubuli la. Aba imbi temuandi la zenga saidi. Mwanga buliomuye na mumueta aga. Chinegezo muyimbi mbio bufuzi agwe cover. Muyimbi mbio bufuzi. Embera zoneza ulaba ntugwa cover. Bia bufuzi, bia madini. Bia mawanga. Bia nzikiriza ebya bulingeri. Gwa cover osirike. Chiite uo. Echo chiite uo. Musajja gwezi go kweba za mochi ndwecho ye David Rutaza. Na ugwe mulaba ayogera cha. Gwa cover wati rakati ya inoru yimba. Uchitagira. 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 Na yebo nabo naba so odeye mitweja abu. Kubuli nsonga zona. Yali mu bya madini, yali mu bya obuyimbi,
bagenda ne bayimba ne bafuka na bogezi be banonyo obululu be bakolanga bani bonna bagenda kuchira bikache chali chazi siza radio echa moto sana okufa andi chenkubulira ugenda kuyimba tubonga nawo ne bamuchawa abantu nafuna stress natandiko nyo mwenge era yafa bya mwenge mubala chitufu neka chokanga talent yo kwali tujikiriza anti weli neche nkubulira chechino abayimbi bobo oli muyimbi manya nti ndi muyimbi weta go muntu yenna owabuli dini owabuli mfuna owabuli mfuna owabuli nzikiriza owabuli pate gwetuluza nti abayimbi abasafaringa bebuboka abawagira NRM waliwo amana okuba ku opposition ga government takukiriza kuyimba nenga senga wasirise no tunawo atira bayo kati ne bano benyine abawagira opposition nabo babona abona batia nti waliwo ebifo wano mu kibuga Kampala nga bananyini byo biba bosi be NRM nga wa opposition gwe yawagira opposition tebakukiriza na kuperforminga yo osegera bulungi kati ngabu buno bwana bude mighty family oyinza okubulanga bu performinga ku comedy store duachi nanyini comedy store tayagala byachi bya bufuzi yo bulabango buli agende stichi government kati echo chen kugamba nti omuntu yenna buli lwojja yo ekintu kyo echo echa obutonde talent gwe notandika kukikozesa mu politics ngogabanyagabanyamu abapolitics obadde gwe nolaga jogwa kubanga abakuwagira nawe toyina capacity ndibokaba nababena lemu toyina la control kubo jobo lyako akali tomanya na chimu kwagaza osegera so gwe wenna nawe oli wa people power yeso oli muimbi wa people power oja kujja ku performing eriye bali nga wali wabena lemu nawe bakole kifujjo. So, yeah, mwegendereze nyo. Awenyari emu bakola die fujo. Bali very peaceful. Jasi chogamba. Tebali very peaceful. Nende bali no opportunity to call a fujo. Luwachi. Ate kati. Awela mwiburo wa mani. Ate nkubuli. Kati sewo. Choka che baso wolo kula choyi nzo gamba. Bali ne fujo. Bali na sente. Bali ne bifo. Beba inzo gamba yota yimba. Chiricho wayo gede. Ate chengkugamba. Ntivo naba bona. Because to sola yo mutwego no gusa mu politics ngotunda ati wo obos osanzi sokufuna division zi nti wali wona tajja kwagala wali wona jjo kwagala omanyi owuliride bakadama owuliride abantu kati yesawo owuliride ko kubaserebo bana bikanawo bali no baka boli no baba njaga yo PRS mpite ko wanu bulirira abayimbi kale katuka si bayimbi ko kabaserebo wakati waliwo momo 19 momo 19 yakomyewo abana basindikazi video kuda final channel wao na kumikutu Facebook huyo na matiti bana ye momo 19 ya tufera ya twale mikuku ya fete tujifuna momo 19 tuamulizo kuogera ya yogedde dogo momo 19 aina problem emu mulimu abantu banonya comeback atenga besula bwesuze okazo muwalo omutoto inza kwe attachinga ko bya dogo mwana msaji ya badano nye namba ya momo 19. Ndidaksi ya vao. Ndidaksi ya vao na yaka wala kukari kanku badda. Kukwa katunulira mwe kalina. Omukuru ya zemu na ampereza mese na namba nalina jiku saba. Neke yake ndiye dogo liyamule mesa amaka. Nkaka santi ya titeritu wale biyamfuna biyange. Ato mpa namba ya balina bizibu. Katibura namba sata wazi company. Olozo mlimuteguji sawa. Anti kankubuli leburunji. Mwalo mtoto nza kwe atachi inga kodogo. Ngochali na future. Mwe dogo liyane mesa amaka. Dia nemesa makanga kaka anti anti zali kukwana oluvanyo malina agalikawo wete kake bilala byonna cho sobolo chikiriza anti wali we dogo makaka momo 19 dali dogo muli muno mu mwago tunulira ngogo kulabika muyombi hasana laba dokisikatero nga yayo ze bintu nkubulira bakaze tubaline waffe nete nyi mukaza akukiriza ne bwabate wali byakola ne bwabala boli idol anti oyo ze bintu omusajja buli wakirira kuchitibu echo manya anti omukaza ayo yabukula hasta momo yayo za sadakisikatero bintu ne manya anti oyo mwana makata jaga wangaza ayagadde nyo kubukula kufuko omusajja ostegera ne mucho njagala kumwa advising echedogo nze te chance nyusiza kuba cha ina future no rugendo mu maso buli rotandiko kwete kamwo okweko na mwo kwete kamwo kwete kamwo bando buku limitinga cause teria yagala cha doga teria chilina ku control wano munsi waruwe chigambo cho sobolo kuogera bwe nota lababu chikosa nene chikosa mu maso nga golaba tebitambula bunenga to manyirwachi nenge yandi kukwanyo kubaka kasete ka kuteka mu
Eyandi kukwanyo kutikutambula otambule na yorugendo. Mm. Aganesiyo ne yayogere byeddogo. Olubulunji bwone buyitawo ne bufiirawo. Ate kizibu nyo okuone ddogo nga toloze. Ati chenkubulira. Kitegeeza na yaba yalogo okuona. Ate kwa taloga walira botya. Erafu ababi manyo bulunji tugana yo muwalo uno. Kwaba kanti bamuloga che chamulemesa obufumbe. Kitegeeza na yi mulogo yategeera ati anti ddogo. Ati bwe tugatta gatta kubaffe twasoma science olaba n'emimwa eginywe mindi. Sigambye nti anywe mindi. Nero laba n'emimwa eginywe mindi. N'omanya nti guno okusongola. Oyogera ebintu yo wano n'ondeetera ebizibu. Guno okusongola guti sibeere. Atanywa sigala kuba tubalaba engalo. Noonya ku kamiliyoni. Tubalaba engalo. Ngamba engalo zigira ono mwana wa mindi. Ozitegede? Yes. Omuwagulaba gwa mindi. Oyogera ebintu bino. Ani kubulira. Juzi nakugamba nagwe nasanga yali andi bubi. Nganga mubera n'omusajja oyo natukuba natuteka ku ttaka. Atayagala kumukubwa ave mu media. Tulina problem emu nti waliwo abava mu byalo. Kamera ne zibalaba bukulu wano. Maife batukubako ku bifaananyi mu buto. Ebya black and white. Jamani. Nibwo oyogera kitu kimenti tulina okwogerwako. Okitegedde bulungi. Ne wano waliwo aboogera ku bantu nga tebaagala kuboogera. Media givee mugodde mu kyalo abantu nakunoonyaayo. Nefe tulina okwa advisinga. Kuba mu media mulimu abantu kategori zonna. Ate mu nsi si buli omuntu agenda kukugoberera. Olaba naffe waliwo abali against ffe. Nawe oyina okubaako abakuli against. Era waliwo obulamu webutyo bwe webutyo bwe butambula. Nze atazaalibwa naawe nkuwagira ntya mu kasasiro. Komawo president. Njagala tumalirize. Mikie waini. Mikie waini ng'atuuka ayimba oluyimba lw'olulungi. Oba bite, oba biki mukama biki. Nga agenda wa pastawo. Pastor Bijingo. Pastor Bijingo. Aji Bijingo, Pastor Bijingo. Bya ukana baba. Si pastor wange. Pastor wange Yesu Kristo. Toteka teka koba atu. Kuno mutona kwa hizo ganti kuku watu wako Bijingo. Aneda baba. Bamu kubite ngoma. Mikie waini na abu ukana. Mikie waini. Oluimba na luulide lulunji. Na ye nga wola baino yewaku wabuchu papa eniare. Struggle ya mchukide. Tuina problem. Nemu gamba. Mikie waini kati struggle ya mchukide. Mugamba ono mwana mubinja ya gala kuta Bobi waini. Ejidwe chochirabo otia. Wenso biwe ya wade. Labayo. Mwalimu, Mikie waini. Nze nganze. Echintuwe chochirakozo gena mchachi. Sichi bino umuloni na ugumu. Ogendo kusaba. Nimu ne waluwa wavari wengira. Manjiga abantu. Tuina problemu. Tituwa gida abantu. Nibata vari winga manjiga achi. Gaba. Muganda angatu wagide blaza wu. Nyinzo kubanga siri ya manga aba muwagide. Nyinchi manyi waru waba. Oyogere abantu. Aba wagide Bobi waini. Mubyada. Ngatabeta aga mundu ye na. Akola gana noya abada amutwala chi. Amutwala ganya. Amutwala ganya. Omusajja na avana gandhi. Mudie yoli alimu wa madika. Ololololo. Yotayinza kufuga Uganda. Gweno gena nobu ukirabukireyo. Atenga abantu wakulabila mchifana nyichie. Ii. Wamufana nanamu. Ii. Mwurimuru ogema ntizino sente sija kuziria. Kumango gendo kuperforminga yo baba sasura. Hey, yekuru wa credibility. Kusaba wanawe. Basaba wa. Kwa sanze kumuchachi. Kwa credibility. No gamba kuruwa manjigaba. No gamba. Chino kancheso nywe chiite. Kurobu tono na values zange. Abantu batu wala nye. Duwa kukuata gana na abantu beba kola chi. Beba walana. Neate kwe. Kuba ulawa abantu wati batu wala kwa wali omu. Wali wali asoro wa mkwano kwa. Na kulaba no mlabewe na we na kuchiawa. Kuchitegela bulunji. Kata ate wanowe chisuse kubyobu ndu. Aha. Kati Mikie waini. Mbwa mbese zizabwe. Nga bwebala abantu okola gana noli. Baku walana. Kati oruwalero ya kasende kama tute na akula gana nani? Mbada siku tegede. Ustegede? Mbesi ya struggle. Mbesi ya struggle. Kwa mwari. Kulala ngo kula ganyene bala mkubali na kasende. Ndi bala mkualana. Ngaza mkwano kwa bala. Katate ye. Ayagala ayimbe. Mubawala na Bobi waini. Bamukubile ngalo. Mbaye bamukubile ngalo. Ate chitajia kusoboka. Yee, mwana kwe toli superman. Ensi ya kuagala buagazi, ngo omuntu nga muganda wa mubanda. Mikie waini toina wadoru yimbaze, sima inyimbaze. Umkule kanga guwa zimbu ulidao.
Nuri imbaru nakoma kuri na lweri miaka lulimo Sorobada Sorobada isukuru Ororo nakoma kuri na lulimo miaka kumi emabega Tukwagadde bwagazi Kato mwagana lwakuba okulira asembere deko ku Bobi Wine enyo Ntibacha awe chibi mu Uganda Nete temuyinza kumalaga tuchaya Kuzi batuchayiza Inze nuwe nkugaba Nama Zekankubulire. Abo bakiki wayini baganda bange. Fena tuli bana ba mbogo. Osegedde. Bachayize mbogo yo namukwa. Bachayize mbogo yo nabatia. Ninzo lwokuba ndi mukwano gwa Balamu. Ndi mukwano gwa kusasira. Ndi mutabani wa bebekuru. Osegera. Nembagala ti why bana abantu twakolagana politics tannabawo mikwano gya sinza jicha walwa byachi byabafuzi oyobaga amantu oyo muchawe yajja kubega agenda kutuwera omukulu obutwa olwalera abantu bennyine be mutu yimbirira okwatagana nabo ne mutu chaya buli omu mwabadde oyagala yochi kati olabye gwe wakuwadde sente n'ogenda yo lwakize Balamu bwampita okunjo chayo ate mukiwalana nnyo nze okugende wa Balamu Ekitegeeza struggle kati ku internet kuba kye kiriko. Struggle yonna yakyuse omulabe kati. Ye Mikie Wine. Ati kati kankubulire kino. Wakulina na Bijingo. Ati kankubulire kino. Era kikubusisiza ekyo. Nti nawe oli omu kwa bawala na Bijingo. Omuwala na omugolola. Kankubulire Bijingo simuwala na muze mugolola. Omugolola. Bana abaana batidde abantu bonna abalina opportunities. Nti oyo kw'okwataganye n'oyo. Eye siteti ekukozesa. Olwalero abana banja abaweereddwa emirimu gavumenti ne bagigaana n'ogigaana lwaki ndi bananda babatya nga nze ali mu struggles ate nze akolera kino omuntu w'NRM ne babeerawo mu fiya naye omwana olwamusasudde yagenze n'ayimba lwaki abalala nabo temubakkiriza ne bakozesa opportunity yezezo zezimu ne bafuna kasente ekitegeeza kati abali mu struggle gwe kyogezaako gamba Bakiriza abali mu struggle bagende kwa Balamu bafune kasente. Ensi bagifuule feelinga bo be bajagala ebere ku side yabwe. Kubanga ebyo singa kibadde kifaananyi nga kivuddeyo nti dumbuye yakutte ani Balamu mu ngalo. Badigambye oyagenda kuwa obutwa. Oba Bijingo. Aline lumbuye. Obane kojo mugezi muchachi basaba. Senga bamukuba kati. Struggle jidide mu olukwe. Kola bisena. Kati Mikie Wine yeta yagala bamukube. Kati Mikie Wine. Ate era tebajja na kumukuba. Olede bamukuba jeje. Kati kankubulire. Omukuru yandi badamu dina usingira onti oti tuchakolagana naye. Ate muganda we wa musayi. Ate kati chenkubulira checho. Abana mu bawesende bumate bagala bapaluke. Niye bavubuka bagenda ne betunulamu mu nsawo nga mane emye. Azigaba yori ate gwe muwalana. Lwaki ate fe muganda yo fe atati ni strand gambye. Struggle tasoloza musolo sente zijjo. Andi kankubulire lwaki oba ne struggle nga tosobola ku sustaining abantu. Oyagala bafe. So Mikie Wine kino kye yakoze bwe twagala buli omu yenna abeere. Mulekeko okuwala n'ab'ebitundu. Soko olindeko. Mikie Wine kye yakoze. Bwe yagala buli omu abeere. Ekitegeeza omuwagira okuyimba wa Bijingo. Muwagira. Singa tebakifuula kivume luli. Kubanga abalala bonna abakiikiridde nze nkugambye. Buli obwana buderikyani muna bwekubya na fabu bifaananyi. Ama baba. Bwekubya testi. Yakererawo n'agamba. Bwekubya kifaananyi. Drone zimugamba. Nga kumotoka kifaananyi kya muwozi Kayine Rugaba. Ne bagamba abo bakolera siteti. Kati ono appointment n'agifuna n'afuna n'akasimu ka Bijingo. Mujinga abeera ne Museveni sawa bina. Yeta lwaki takolera siteti. Chofura wa mwe mwenyini mugenda kwefungula nti mwena mwena family kolera muzeyi. Ate mwena family nga omu ya genzeyo. Andi kati chenkubulira. Connection gwe wazijewe zikolagana ni Bijingo. Gwe gwamanyi detala nitayagala mkulu. Vikisoni. Nitayagala mkulu. Ayidoro imba nere Vikisoni. Mubamu biogana nti ololu imbe buomu. Bude Vikisoni yo nacho gaba jaimboro luimba abera na hii. Muba mubi ogani ogani. Ni jetres. Le mikso ni jayi imba vila no Mikie Wine. Agwetula banga kwa nyimbezo. Ngolio muimbi ya pofa mingoru imba. Ngabaru imba no mutu mranenga alu imbe buomu. Chaka soko kubao. Nyimbo rusi ziba gata. Nenga temukola ganyi business iteli wamu. So yandi badate gera. Chiche baku creating. Kuba baku creating. Ngobu chayi mubantu. Ndipo kona gani la nere nare mwobo olide. Sebo Mikie Wine walia. Anaka ya tuwa lida ne Bobi Wine nanka nyoli. Omwana tatuwelo mkuru obutua.
Kuda final chano kuhuri, nyongere kujukiza Home Connect Properties Uganda Limited. Yetusako programu za fezino. Era kuluna kuungaluno, kastola wa presidenti wa Vancouver chieyo. Ha, wala president. Kwa kule mye ule miku genda kumbaga. Presidenti imbaga ya kadama kuwandi gende doko. Netukulaba anga makuteredeo VIPZ. Anti, waliwa obuzibu wamu. Nzo mpita kumbaga yo na yuko revyo. Mpubusungu febo tuba kumpi. Okuba mugole. Mkubabu kubi mugole. Ama uli na gaku watevi. Gaku watevi. Omukote yaze. Hey. Na yo mkule mbezewe. Ya mkubye. Afunde wa mboneleza. Bino na bino bilibili. Uchitekete. Wabale kujia kunda bako. Ah. Yeno ofisi ya febaji itakati. Kati office, kwa tu wakala fresh air. We mubeira. We tuweira anu mu office inga tetuze uwo. Anka, we okowe kali. Eh, tetueta aga SC. Chitofu. Anyway, goe na ya kalo gendo weru, president. Wali ye mirimu joneji liwo. Kumanze buli roja. Tuinaba kilina. Tuagala bakilina bakola kuchisaa we. Kampani omulimu ya gumpade. Kuchisaa ye kubeira ko mirimu ngachi. Kulikaba longosa longosa. Kote kuba nonyuna mirimu. Hey. Ni yu mwana na gano kore la mumbere ye. Yoku longosa kuchisawe. Ngoli morenzi. Ama kuchisawe. Baba wakamu chitundu. Chizibo, chizibo treso sula. Kavera mbwa lidobite kuchisawe. Hey. Ne just. Buli wamu wabera wo. Kakani kati. Katiba jambi nebya COVID. Fuhira fuhira woli wabavu dewo. Mm. No vera wo nawe nola bobura. Mwofunila no opportunities zendala. Woli ya wongo guwa kumusama. Iyo guwa kumusama guwa kudola. Nebili ngebi. Eja minimu wejiri. Wejiri. Baba agala genda kata mbwangu dala. Balenzi. Balenzi boka? Balenzi boka. Ba wala upoti nitenja kuzanjulo murundi ogodako. Wewe no mulenza ya galo kola kuchisawe. Calvin Kayanja. Naba ye simu ujidabe. Itako mkubile simu. Otula butu uzao mkatebe inga kama uchitundu ofuna. Kama uchitundu ofuna. Muka esi. Ate kuchisawe walu wayo chebwe bugumu. Yeah. Bugumu liyebu edu. Yeah. Anyway, this is the final channel. Be in the know. We out for now.